ekintu ky'okukyalira ensiko kyava mu bajjajja babajjajjaffe nga bonna bakyalira ensiko ffe ne twabisangawo obusanzi era ne batubuulira ensonga omugaso gwakyo ki ekisookeddera ffe abakyala tetwakula nga baami ffe tuli banjawulo kati kibanga omuntu azimbye ennyumba n'otassaako oluggi ennyumba eriko oluggi ebeera n'ebbugumu erimalira ddala obulungi ennyumba etaliiko oluggi tebaako tebaamu bbugumu ye abaffe banaabakonkona banaakonkonawa okutali luggi bajja kusambanga busambi bati tebajja kwawulawa kisawe kiri mu goloposti n'ekitali mu goloposti maama wange tuyambe tukuuma bbugumu nze ŋŋamba wandisose kubuuza ku baami abo nti abakyala amukyala alina n'atalina njawulo ki eri awo bakunnyonnyole kuba baabaami abatabaazi baawula nti eno baagiggala eno sinzigale kati maama simanyi obulumi wabugyewa ate nze maama ŋŋamba wakoze ensobi wandisose kubuuza akulira abakyala mu uganda oba mu ggwanga ye maama Nnaabagereka maama Nnaabagereka yateekawo ekisaakaate oba ebisaakaate bingi mu masomero n'abalala abatafuna mukisa gwa bisaakaate bakopa mu masomero ago agalimu ebisaakaate ne babuuza abaana bakola ki ti abaana bakola kino nakino nakino bavaayo bayize buli kimu nga n'ekyenku mwekiri nze ŋŋamba nti maama oyagala kugyawo bya buwangwa nannono ku luwange bwe mba ndowooza kiyinza obutasoboka kubanga abaami baffe bazibu n'omwana afumbiddwa bamuzza ewaabwe ne bamugamba nti omwana mune buli kimu akimanyi naye ekyenku munnangu mana teyatyabanku obufumbo bugenda kufa nze nkubuli kubanga abaami baffe batabaazi batabaazi batabaala ku bakyala b'enjawulo maama ate bw'onoovaawo ng'ogamba nti ly etteeka liwadde katiko tudda ku bano abaatyaba enku nabo baziggyeyo maama kati ffe abali mweno mwekiseesi tunaakola tutya nze nsuubira nti minisita yandibadde tamanyi kyayogerako obuzibu bwabaddewo bwendaba ti minisita bamuwa minisitule ya kalica ye minisita n'atamanya ti baamuwa okukuŋŋanya bakalica zeeyo mumeseji bamuwulire ekyokukola ensonga ng'eyo enkulu talina kutuula omu n'agitunnyonnyola naddala nze nkivumirira ne sekuvumirira yenna omuntu okuva mu tulo oba mu birooto oba mu busungu n'ayogera ku nsonga enkulu bwetyo kikyamu ekisooka tye talina minisitule nti alina kalica eyirye gy'asazaamu abakalica gye bali omwana abadde ki oyo omuwala naye yeerabidde ntife abamu twakyalira dda ne jjajjawe yali yakyalira naane jjajja wa jjajjawe kakati okabasanyizibwa kuliwa kukola ate n'ekirala minisita alina okumanya tetukola kya nsiko kyokka tukola ebintu bingi nnyo ebiyimirizawo amaka ago ge babeera bataagula olw'okwogera ebigambo nga tebamaze ebbiisa mu kasengejja kwata osobola kuba nga watyaba enkunzo nga wakyalira ensiko nga n'ekirungi okimanyi kireeta ebbugumu ennyumba tebakyangaala osobola okwekolera difensi abantu ne batakusobyako osobola okuzaala n'otayatikanga katiko osobola okubaamu ebintu ebirungi bingi nti weggalawo n'otayingiramu ttaka nanfuufu tolina kyonyinyonnyola yabadde agaanaki kati era naye tusobola kumunenya okusoma bangi abasomye ne beerabirwa naye ate tokyawa kyeweerabira ee budde bukyali oyaky ekifo tekikaddiwa ajje tusaabe oyise minisita gye mutyaba enku ekituufu kuba mukazi tozityaba n'ozimala naye yennyini akimanyi buli budde weekwatako okusobola okusitula omutindo fe omulimu gwaffe kujjukiza bantu ekyo kintu si kyampaka it's not by force okikola oyagala obuuze nkimaakabaata infact nze eno interview teyandibadde nayange yandibadde yammwe abaami abadde ogenda mu baami n'obabuuza nti abaami abakyala katenze balina zibanyumira kubanga katenze naawe teriyo omuntu oyagala kuyingira kyangaala ennyumba etaliko lugye ennyumba etali mu katen tewali agala kubeera wannyogoga so naye engeri gyeri nti ezo nnono za buganda kati ŋŋanze muzukulu wa kasujja kinkakatako tezirina buzibu kati ye nga minisita bw'aba akiwulirako obuzibu ne n'abaana be tebakolaki tebagendayo naye ffe abaffe abatulekere kubanga ndowooza bwe mbeera muleeba nze nsukumu sirowooza nti minisita yasukumu akiveeko obuvi kuba talumba amerika ngoge mazima tebimalaako mirembe nga mubikola alabye bituluma abaana bajja bimukubira ku mmeeza bwe alabe omugaso gwabyo wamma tugenda kugikyalira mu nkukutu
Nkitegedde. Kubanga olaba kati ddala minister si yagenda tuwa basajja bagenda kola ki? Otuwasa. In fact ensonga entubadde tugituuzaamu abaami ne tubagamba Saidi muwagire eriwa. Okitegedde. So kati nga tinganze yasanze ravugo ngambo otya mbonna ate I don't visit bajjajja. Okitegedde. So nze nganze nteesa ne bawala bannange. We do it privately. Nze bwe nteesa. Mwandi muziza nnyo bangi. Buli kimu kyekukola kukolera. So I think omuntu waddembe okikola n'omuntu akikola. And if someone does it, it's not an offense. She has the right to do anything on her body. Waddembe okutukuno, okuteekako eyalingi enkomeeri, ate omulala waddembe okuteekako pini nebeera ng'eri nga katono nnyo. So if it is your body, you have the right to do anything on it. Sometimes it's not an offense. It's not an offense. This is a musango. She attended into every abachala bikole bwa na babi. So I'm of a view. Nti omukyala minisita waffe omulungi tumwagala nnyo naye asooka ajjako ku gulaawundi tulabe ekyokkola bwe waba nga waliwo oba n'okuubisibwa kuubisibwa buli muntu nga naye alina ekimukonfyuzinzeemukko twebuuze tulabe bwekinaba kyetaagisa okukyusa tulabe ki kyetukyusaamu bwekinaba kyetaagisa tugende mu maaso n'abakyala ng'omugaso bagumanya oguliwo bonna bajje tubayise. Ebintu by'okukyalira ensiko byavaawa. Obwo buwangwa buwanvu nnyo. Buli tutandika okutotolera obuwangwa obudde tobulina. Naye kyetaaga kuzannyira mu buwangwa gwe obadde okimanyi nti twakula abaana tubatangira okutuula ku masiga nti gayina obulabe. Naye gwe okimanyi tegayina bulabe. So na bino eby'okukyalira ettale oba eby'okugendewa nakakande bwe biri. So minisita tukusaba tugenda kukola enteekateeka. Tuyite ku bakyala, bwe tuba basalawo okukola kunoonyereza kumala, tuyite abakyala, tuyite n'abaami, kubanga bwe munaasalawo nti abakyala bakiveeko, nga tuba bakyetaagisa, bajja kivaako, kubanga si mulimu, nti gubadde mulimu. Zino just zibadde ensonga z'abasenga ne bakojja kuyisa information, senga ne kojja basengeka nsonga. Tukitwale nti ayagala akikole atayagala akireko okusinziira ebirungi oli byakirabye. Bajjenze nange yadde kojja ndi musajja naye ekintu ekyo siyinza kiwakanya nkyagala nze yadde ndi kojja ndi musajja naye nkyagala ge mazima omukyala ng'akoze ebbeera eyo ng'eteredde bulungi nnyo ekyamazima respekiti ebeerawo. So abakyala bakusenga abali eyo muleke kwetuulirira kuba musengeka nsonga gwe mulimu gwammwe. Relationship zigenda kufa. Nkugambye obufumbo bugenda kufa leero. Oli yakimukakadda takikola. Okitegeera oba oli yakikola dda. Kati bamulaga nti kikyamu. Obufumbo bugenda kufa leero kubanga kyatandikibwawo dda. Temwetuulirira. Mujje n'ensonga mugitegeere. Mumanye waabwe mubadde mukolera ensobi. Waabwe tubadde tukolera ensobi. Naffe abagamba abaana bala nti mugende mbasenga babayambe kwena ensonga. Tulabe. Then bwe tunaafuna okumanyisibwa tujja kuva mbuzire oba mu butamanya. Eyinza tuyinza okuba ffe oba minisita n'ategeera kubanga bagamba ebiseera ebisinga tusalirawo ku majority. Majority kyeneegamba kiba nga titwefudde nnyo kugamba nti twesaliddewo ffekka kye tunaagenda nakyo. Kintu ky'okukyalira ensiko minisita akyogeddeko fine twakitegedde naye twagala kuddamu kusooka kwogera naye before nga tetunnawa ndowooza yaffe mu mbeera yonna twagala kusooka kuddamu kwogereziganya naye era infact olunaku olwaleero ndi mukulaba nga meetinga bakoja ab'enjawulo tulabe engeri gye tusobola ottemamu empenda tumubuuze obuzibu yabusanzibwa obuzibu bwavudde ku ki na buli kimu kyonna kubanga bw'agamba kubanga mu statements ze nnawulidde nti kitulugunya abaana mmanyanga muno kitulugunya gunya obutonde bw'omuntu nti omuntu olwaleero nno bw'obeera nti there is a lot of pain simanye waliwoko pain nene omuntu atugezera niyeja no ekintu kyokola ng'oyagadde ate lwakyo nga nti nekibeera mu pain oba ekintu kyokola ng'oyagala oba na muntu ng'ekintu ky'obuwangwa tukiteekeko okwo mu mbeera yonna. So ekyo kyotwagala kusooka consulting a minister atunyonyole at length yakigyewa era lwaki akigaana.